Oluvannyuma lw'okwangulira Uganda omudaali ogwa zaabu olunaku olw'eggulo emisinde gy'okwetoolola ebyalo mu ggwanga erya Russia, olunaku olwaliro Stephen Kiprotich lwakwasiddwa omudaali gwe mu butongole. Kiprotich yawangulidde Uganda omudaali gw'okkogwa zaabu gwefunye emisinde egibadde mu ggwanga erya Russia, era nga Uganda ekutte ekifo kya 12 mu nsi ezisinza okukolesa omutindo mu mpaka ezikomekerezeddwa olwaleero. Enkya Kiprotich asuubirwa okwanirizibwa ng'omuzira nga bwe kyali omwaka ogwedde bwe yawangula omudaali ogwa zaabu mu mpaka za Olympics ezaali e London, era nga bulijjo kampuni ya Vision Group ng'ekulembeddwamu n'amakampuni amalala ssaako n'abantu ssekinnoomu batandise okusondera Kiprotich ensimbi ez'okumwebaza okuwangulira Uganda omudaali, era nga kati Vision Group yakaweza obukadde obusukka mu 10 wabula ng'amakampuni amalala ssaako n'abantu bakyagenda maaso n'okumusondera ensimbi. Bwe yawangula omudaali ogwa zaabu omwaka ogwedde, Kiprotich yakuzibwa mu kitongole ky'amakomera ekya Prisons n'aweebwa eddaala lya Assistant Superintendent, era nga ne ku luno obuwanguzi bwe yatuuseeko kisuubirwa nti wakuzibwa ku ddaala mu kitongole kye kimu kino ekyamakomera. Ng'asinziira mu ggwanga erya Russia, Kiprotich ayogedde n'omusasi waffe n'ategeeza nti tagenda kwetaba misinde gya Commonwealth Games egigenda okubeera mu ggwanga lya Scotland mu kibuga Glasgow, era nga ayagala abaana abato okusingira ddala abava mu Uganda nabo bafuna omukisa oguwangula ku midaali. Russia yesinze okuwangula emidaali mingi ng'ewangudde emidaali gya zaabu 7 n'eddirirwa America kwossa Jamaica, nga Kenya ekutte kyakuna n'emidaali ene gya zaabu. Uganda's first male world champion is Stephen Kiprotich, the race of a champion. He's done the double in the hardest event of all.